Sipiika wa Paalamenti Rebecca Yetwala Kadaga ku mikolo gy'okukuza olunaku lw'obutonde bw'ensi ku yunivasite y'e Bugema yatuukidde mu woofiisi ya kulera yunivasite eno gye yateredde omukono mu kitabo ky'abagenyi n'oluvannyuma n'asimba omuti akabonero ak'okukuuma obutonde bw'ensi. Omukolo gwetegekwa akulembeze ku mitendera egy'enjawulo omubadde n'omubaka omukyala ow'eruweero yinginiya Lilian Nakate. Ye Joswa Busuulwa nga yakulira amasomo g'ebyenkulaakulana yategeezezza nga be basomesezza abatuuze ku ngeri gye bayinza okuganyulwa mu kukuuma obutonde bw'ensi. Bugema University eriwo okusomesa, kunoonyereza na kukolagana n'abantu. Beba n'abakyala abamu abalina omulamwa mu ngeri y'okuddaabiriza obutonde bwaffe. Omumyuka wa Chancellor University eno, Professor Patrick Manu, yasabye gavumenti okubakwasizaako okukuuma ekibira ku ttaka lyabwe ekimaze emyaka n'ebisiibo. Ate sipiika yasinzidde wano n'ayanjula enteekateeka namutaayika gavumenti gy'erina kusimba emiti omwaka ogujja. Eri ebikostresi yange kamuli nabagatandika entegeka bwe tuba tunaabwa omukolo gw'embaga w'omugole omuwala tusimba emiti etaano. Ye minisita w'ebyenjigiriza amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyinga asabye abantu mu disitulikiti y'e Luweero okuyamba ku poliisi okulwanyisa ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka n'okusingira ddala ettemu eritandise okukolebwa ku bakyala mu kitundu ekyo. Kyevudde ngamba nti ku bizibu bye tulina Allah kutukusigadde okutumirira kati. Abyogeredde mu nsinkano gy'abaddemu n'abasiraamu ku woofiisi ye ku kyalo Kakoola bw'abadde akwasa ensimbi obukadde 10 nga zino z'abayizi okuva mu mizikiti egy'enjawulo abali ku nteekateeka eya Bamunaanika Constituency Education Fund okutumbula eddiini y'obusiraamu. Mu ngeri emu asabye abantu ba bulijjo okwekengera abavubuka abagaggawalira ku sipiidi kyokka ng'emirimu gye bakola tegitegeerekeka. Bwa abazadde abasabye okuyamba ku bayizi abagenda okutuula ebigezo eby'akamalirizo nga babawa ebikozesebwa kyokka babasizengawo n'ebirabo okubasikiriza okusoma. Sikidde wano yangamba nti ntutte ku ssomero n'abasaba kugoba toddanga Kakoola. Omuyambi wa William Mwebe yenyamidde olw'abazadde abayambibwako ku baana kyokka ne byesuulirayo gwa nnaggamba. Ate ffe ssente tuzitaddeyo nebuuza lwaki omwana tagenda mu ssomero. Abasiraamu bwe babeeka feeri baali basigalira nga mu butuufu obyokusoma baabivaako. Dr. Muyingo atuyambe mu bintu bingi naye osanga abantu abamu nga za sensigo n'agireeta oli n'azitunda.